Kusawe mune chitundu, abasumba bano baade bamaze okutuuka ku ddwaliro lya Naguru okutuukiriza ekibonerezo kyabwe. Abasumba basose kusabira abalwadde abazze okujjanjabibwa. Olumaze ng'abasabye batera okukola, abasajja ba Katonda bano nabo balamudde ku balwadde. Oluvannyuma baabakanye n'omulimu ogubaweereddwa ogw'okubangula n'okubuulira abavubuka n'abafumbo ku kirwadde kya mukenenya. Amaaso gaffe twagajja ku budde kubanga ebirowoozo byaffe ate bitwaliddwa nnyo obwetaavu n'okusoomoozebwa abantu kwe bayitamu wano mu ddwaliro lino. Ng'omusumba Solomon Male, Kyazze ne Kayiira bategeeza ng'ekibonerezo kino bwe bakitutte mu mwoyo mulungi. Tujja kuweereza abantu ssaawa 10 zonna, era ne bwe zinaggwako ndowooza tujja kweyongera okuweereza. Tubagulira emmere, tusuubira okuleeta katoni z'amazzi n'eza juisi sobola okubawanga buli lunaku. Omulimu guno ogw'okubangula n'okubuulira abavubuka ku kirwadde kya mukenenya bakozesezza okumanya n'okutunula mu bizibu by'abantu bye bayitamu mu bulamu obwa bulijjo. Kinajjukirwa nti ku ntandikwa y'omwezi guno abasumba bano nga kw'otadde n'abalala okuli Martin Sempa ne Solomon Male, kkooti yabasingisa omusango ogw'okwonoona erinnya lya Pastor Robert Kayanja owa Rubaga Miracle Centre, era kkooti yabawa ekibonerezo ky'okusasula akadde kamu buli omu n'okukola bulungi bwansi okumala essaawa 10. Suhail Mugabi, NTV, kusawe mu.